tuchokola kyamanyi nnyo kuleka nti otambula naffe wano ku 93 Kingdom FM kweza tusinzira mu Kisenyi ku Center for Center Mengo Kisenyi era nga tukemerwa mu Bishop David Kiganda mu Pastor Cindy Kiganda program entebe woma era nga tusoko kulisayo program kanve nkoto ne munange Dani Mutuwabe atakiza nkwanize mu program entebe woma onaku nolwalero onaku olwokubiri ngenaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogw'omusanvu magwanko mafe 2021 katambira mu fenna kuvya dala katipa kusawo zijja kwera dala 2 nzomwerezaawo omutaka Simeon Owen Kaswabuli nga tutusako biba bigenda dala maaso mu nsi yaffe ya Uganda bibeera bingi kyobola nti twegatibwako bannafe ab'enjawulo okujja wano ne bakubaganya ebirowoozo mwe n'abafunye ebirungi eby'enjawulo mbeegatako okwebaza Mukama Katonda olw'ekyo kituukiddwako ate naawe bw'oba ofunyemu okusoomoozebwa mu ngeri emu ate oba endala still tuyimirira naawe okusaba Mukama Katonda buli kimu kitambule bulungi kale kiza tambulira mu ffenna leero tugenda kuleka nti kadde kano twegatiddwako member of parliament wa Makindye East Honorable Nyeko Derrick twegaseko na kuno lwalero nga tugenda kuleka nti tubeerako ne byetwogera ku bigenda ddala mu ggwanga lyaffe ino erya Uganda naddala mu kaseera kano ak'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 so Honorable yakalidde dda era watali kulonzalonza ngenda kuleka nti muba omwaganya abuzeeko ate tutandikira Honorable tukwaniriza batuwuliriza mwenna okusookera ddala nebaza Mukama Katonda olw'okubawa obulamu n'okubayisa mu bino ebiseera ebizibu bye tulimu n'okubasaba nti ffenna tugumire wonna we tuli kubanga tulina kwegumya nga bannansi nyongera okulamusa bonna abaagala okulaba ebintu ebikyuse mu kiseera kino nyongera okugumya bonna abafiiriddwako abaagalwa baabwe nyongera okugumya bonna abalina abalwadde mu malwaliro naye nga essuubi muliza eri Mukama Katonda nyongera okugumya n'abo abakyalina essuubi mu bukulembeze obusobola okulaba nti buderivalinga eri abantu mu kiseera kino ekya COVID. So mbalamusiza mwebale kukuuma ku radio yaffe Kingdom FM. Yes, sir. Webale nnyo bali ddala Honorable Nyeko Derrick wa Makindye East tulinayo olunaku olwaleero atugenda kubeerako byetwogerako ku bigenda ddala maaso mu ggwanga ekikulu ekiriwo kyakulabika nti tugatta ffenna tujja ffenna obuvunaanyizibwa buli omu bw'alina mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 vis-a-vis following SOPs. Weewaawo tujja kwagala okuwa ekifaananyi ekya constituency naye katuwa ekifaananyi eky'eggwanga lyonna kubanga embeera eggwanga gye lirimu essaawa zino eri beyond Makindye East eri beyond kubanga abantu baffe ab'enjawulo abaana bava ku masomero ne bagenda mu ggwanga lyonna weewaawo ekikosa Makindye East kyekiri okukosa eggwanga lyonna wenjogerera abantu baffe bali mu kufa olw'enjala lwenjogerera abantu baffe baweddemu essuubi nga tebalaba ddoboozi lyabwe lye baalonda mu paliyamenti mu ssaawa lye balyetaagiramu lwenjogerera nga abantu baffe baweddemu essuubi olw'okuba nga amannya gaabwe tegaalabise ku lisiti ku nkalala zaabo abagenda okubaako kye bafuna gavumenti kye bategekedde wenjogerera nga abantu baffe balaba emiwendo gy'eddwaliro omuntu gy'alina okujjanjabibwamu nga gibamenya emitima wenjogererwa nga bakyali bange ababooda abatakisi abakyala ab'omu butale abakola mu saaluuni baganda baffe ababaddewo ng'embeera ebanyiga waliwo ne bano abadde badipendingira ku balala naye nga nabo tebakyasobola kukola bali mu kwegumya era nga bali kulaba mbeera eno tugikutte tutya okulaba nti tuwona ssenyiga ono omukambwe naye abantu baffe ku mulundi guno bagoberedde ebiragiro ebyaweebwa Ministry of Health ebyokulaba nti beekuuma ne bambala masiki naye abantu baffe ku mulundi guno balina eriiso lya jjogi nnyo mu kulaba ebintu bigenda kutambula batya bagoberera buli step abantu baffe ab'e Makindye bakimanyi nti ebitanda luli ebyali bigulwa ebya ICU ebyali bigulwa $120,000 kati biri ku $250,000 ezo ensonga zonna bagoberera ensonga era wetubeerayo ng'ewaffe tunyumyamu kubanga guno mulembe twaguzukusa nnyo twezukusa nga generation era wetuba tulina wetutudde abavubuka we baba bali oba bazannya kaludo oba bali mu mbeera yonna gye balimu ogenda okuwulira nga topics ze badiscussingako zeggwanga national issues ku ground bali ku national issues parliament zituula ekyenjawulo ffe kye tulina nti ffe tuconsulting abantu era ojja genda okulaba nti ffe aba national unity platform twajja n'eŋŋombo yaffe ya people power tusentalinga obukulembeze waffe ku maanyi ag'abantu
era kwe tutambulira nga tutambuza ebintu byaffe era ku ground parliament zo ground feze tusinga okwesiga kubanga ku mulundi nga guno nga executive esazeewo okulaba nti ekwata obuyinza obwa arms esatu eza government okulaba nti ebweddiza ti parliament tetuula nti executive batuteko obuyinza bwamu ngamba bwe nti kubanga parliament bagisindika mu recess okumala weeks 2 bagisindika mu kuwumula okumala weeks 2 okusinza ku kyetwalaba nti ekigendwa kyali kukendeeza nsaansanya ya bulwadde bwa covid-19 weewaawo njagala okutegeeza nti abasawo bali mu malwaliro bakola njagala n'okutegeeza nti n'abasirikale bali ku makubo bakola ate ojja genda okwekanga nga bo tebasobola nakwewa amabanga ojja genda okwekanga abasawo ffe betukulembeza tebalina masiki tebalina byambalo bibakusa kulaba nti obulwadde buno bubakwata luno kiki ekyabatukako mu parliament kyali kisuse of course amawere gasooka ne gayogera nti enamba yali eri kweyongerera abafuna covid-19 naye ne bagamba nti mugende mu recess mukumula kululi last time parliament y'ekumi bo mu wave yasooka baatuula wakiri mu compound ya parliament ne bateeseza omwo mmwe ne mujja ne mugenda ne kololo naye era mmwe mwawumudde nande nkikulaze njagala kukubiramu ekifaananyi nti General Museveni waba agenda kusinkana ababaka awo tukkirizibwa okukolesa kololo naye ffe we tuba twagala social distancing tulabe nga ssente y'omuwi w'omusolo tugirondoola buli weebeeraga okulaba nti mu kiseera kino ekizibu tukoze tutya okulaba nti tujjayo ekifaananyi ekituufu ekiri mu bantu baffe ti abantu bameka omuntu alya ssente mmeka olunaku kubanga bino ebirowoozo babisuubira mu mubaka waabwe omuntu amiisinze ku lisiti anaagenda okutasikinga prime minister nabbanja timunnange ekifaananyi ekituufu ekiri eno oba ssente zino zimugamba nti ssente tezimala tusobola okukwata ssente mu ministry eya presidency tusobola okukwata ssente mu ministries zino endala ne tuzaaloketinga ne tuzireeta mu ministry ya disaster okulaba nti abantu baffe basobola okufuna emmere erina budget era njagala myaka 35 egyo myaka 35 w'otunyulira ministry of disaster erina okuba nga erina bank mwe batereka ssente buli mwaka nti zaabigwa bitalaze era mu budget ogenda okulaba nga ezo ssente bazitaddemu ezaabigwa bitalaze naye okisanga wano Uganda asente zirina okukola ekyo kizirina okukola ogenda okuwulira nti bazikozeemu birala ng'abakulembeze obuvunaanyizibwa bamwe buli bubaddewa mu kulabika nti nammwe mubeerako ne kyemukola mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya covid-19 weewaawo ffe twavaayo nga ekibiina ekya National Unity Platform ne tugamba tugenda kulwanira wamu ebiseera ebisinga tubadde tetukkaanya nnyo na bannaffe bali ku reason enzikiriziganya ze tuba ze tulina ez'enjawulo naye wano ffenna tukkaanyiza ne tugamba tukubirize abantu baffe okwambala masiki tukubirize abantu baffe okwewa amabanga tukubirize abantu baffe beebeereremu kubanga eggwanga teryetegekera teririna ssente zimala kujjanjaba abantu baalyo tukubirize abantu baffe bakimanye nti munnange abantu abali mu buyinza beefaako bokka tebasobola kwaloketinga ssente genda mu malwaliro kubanga obulwadde buno bututta abantu baffe ku njuyi zonna twasalawo ne tugamba katulwane okulaba nti tukujjira abantu baffe okulaba nti bonna basobola okwekuuma kubanga eggwanga terina busobozi tubakubiriza okulaba nti beekuuma naye ate nga tubakubiriza okwekuuma tuli kukolesa eriisa ejjogi ddala obutalaba kyaliwo mu weeve yasooka nga Anthony Jenner avaayo okugamba nti 3/10 ssente zaabula ne tutalaba asibwa ne tutalaba agobwa ne tutalaba gwe bazza wansi ne tutalaba gwe bakanganamu naye ne tukwata abantu be bamu ne tugamba ne weeve ey'okubiri tugenda kubeesiga basigale nga bagenda mu maaso n'emirimu gyabwe abo bali mu bitongole bali mu bitongole bya Ministry of Health bali mu bitongole baawa contracting okulaba nti bawa oxygen bali mu bitongole baawa ne Ministry of Finance okulaba nti ssente ze bagamba nti zino zirina okugenda mu bitanda. You seem to be calling for an inquiry into the resources in the first place. Actually, we are not even calling for an inquiry. These people should be punished. The law should act accordingly. Kubanga muteeka mulimu ebibakwata essaawa zino. Naye kyannaku nnyo nti Anthony General wamala okuwa, this is a government side and it's a government body. Ewa mandate okunoonyereza, okufuna okusiba, okuwa report esiba, okuvunaana, okugunjuula
byonna babiwe Attorney General ne Inspector General of Government okulaba nti bakola ebintu bino mu implementation. Naye mu kiseera nga kino nga bamanyi nti ababaka ba Parliament bagenda kuvaayo basitule eddoboozi erya waggulu bakube ettooki mu nsonga zino mu kiseera nga kino bagamba Parliament katugiwummuze tusobole okuba n'akabembereza akagattawo okulaba nti ssente tuzikolesa mu bwangu obw'ekitalo. Ssente zino tuzibba mu ngeri gye twazibbamu omulundi guli ne batatukwatako. Njagala okutunyuzaamu emabega muganda wange Owen nti waliwo ssente ze baaweerezanga za kuyambirako abo abantu abali mu bizinesi basobole okudda engulu mu bizinesi obutono. Derek Nyeko mu program yonna kuno lwaliro program Entebewoma wetukoma wajja tubulira ku nsonga ya stimulus package ajja tubulira ku kasente akasoso okugambibwa nti katandika okufuluma olunaku kuno lwaliro bakongezaayo kakutandika okufuluma olunaku olwokuna. Njogera ku mitwalo 10 egyakaziddwako nti za Nabbanja. Katukomeko service yo naina yobadde manyi ya Christian Tefoka Senda egenda kudda ku mpewo live tugenda direct ku KTV ne ku 93 Kingdom FM kumacha ennyo sawa 10 tubeerako ne program gye Honorable abantu bakubuuza maskiyo tuli mu social distance abatulaba mwena naye nga bwe mutulaba nti emizindalo buli dakiika tuzifuuwako naye tuli mu social distance tokola masiki njijjeeko ansobole okwogera obulungi Abannayuganda batuwulire nate batuddize n'ebirowoozo byabwe. Abamu abantu bakubuuziza Honorable intelligent sanitizer yoyo presenter mukulu Owen. Honorable abantu bali wano bagamba naye Honorable waffe oyogedde ku kyemisolo egino ssente za Nabbanja nti kubawonyaawo abantu we balaga. Bane muwandiike otunafunanga muka recess olina okubeera ng'oteekawo comment yo Honorable asobole okubeera ng'agiddamu. Studioli Zwingiri ya Dr. Bishop David Kirana omuzanyo obunyivu Omuritu Heart, Lost Heart, ebi Nigeria omuziki ne so you're going to talk about the Nabbanja man. The reality in that man. Shifted to Thursday. Too much. ngagazze gamazeeko nga muwogo waggulu nva wakati nkwate wansi mmere gombi liri masomero ga bisulo n'abava ewaka nga gasomesa abawala n'abalenzi okwewandiisa emitwalo 5 soma nti bulijja kuba kuba awumba engalo basebo ne banya abatuuliriza osobola okuteekawo komenti. Amasimu bajja beera bagaggula obanga kwoli masimu bajja beera bagaggula ojja kubeerako nekyoyogera oba kyogamba Honorable oba kyogamba eggwanga. Tuli wano ku KFM Kingdom FM. Abananga osobola okuwandika comment Honorable ajja kubeera agifuna bulungi oba emutuukako gwe kyonna kyoyagala okubeera ng'obuuza. kigambo ekikuzaamu amaanyi n'essuubi buli ku makya emmambya nga tennasala ne Bishop David Kiganda okuva ku Christian Tefoka Center Mengo Kisenyi Kiganda zo Sauchina Kivuwo emmambya nga tennasala okuva ku Monday okutuuka olwokutaano okuva ku ssaawa 10 ez'ekiro okutuuka ku ssaawa 11 wano ku 93 Kingdom FM. Kano ke kasumbi k'essanyu ku Kingdom FM. Baana ke katosije baliko. Abantu baligamba proud of you my honorable be careful. Abantu bakutiisa bagamba bano omuvubuka munnaffe mutuufa covid abantu bali kutiisa. Banange mwebale nnyo obuwagizi mwebale nnyo okutuzaamu amaanyi mwebale okutulaga omukwano ogw'enjawulo okulaga nti mufaayo eri obulamu bwaffe mwebale okutusuulira omutima ogw'omwagazi mwebale okutuzaamu amaanyi buli kaseera kubanga mmwe gye muli naffe mutufuula ab'enjawulo okulaba nti tusigala ku mulamwa naye Mukama agenda tukuuma tulabe ffenna nti tuyita mu buno obulwadde. Katudde ku mpewo. Tudde tuwaliriza.
eno program entebe wooma tukuteekera ensonga ku mmeeza ezikwata ku byobufuzi tumuweerezaawo Owen Simeon mu program entebe wooma okuva ku ssaawa emu mpaka ku ssaawa 2 ez'ekiro wano ku 93 Kingdom FM. Okay, we bali baidala kuleka nti China Fair kongezi kona kuno lwalero program entebe woma muli nze mutaka Simeon Owen Kaswabuli era tukyali ne Honorable Nyeko Derek wa Makinde East tugera kumbeera eyokuleka nti yetaaga combined efforts okuleka nti lwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19 so gwe tulina kuleka nti atuwa his perspective ngeri jala ebintu kye bitambulamu nena kuleka nti ate mutwalako ku nsonga endala eka nsobe kujjukiza nti olunaku olw'enkya gwe tulina kuleka nti osubwa sawa kubirira kusaa mukaaga tujja kubeera ne lunch hour naye ojja kuba ogifuna ng'osinziira awo nawo n'abeera so tosubwa olunaku olw'enkya Bishop David Kiganda ajja kuba ayogerako gye tuli kubirira ku ssaawa mukaaga so gwekumire ku 93 Kingdom FM ku KTV wamu ne ku social media platforms zaffe zonna like nti kimu ojja kuba okifuna bulungi ddala then nekutegeeza sizera kwedabira kujjukiza nti yo MTN ekutegeeza nti olina kuleka nti akulemesa kumalawo kikyo kyokola bakwatata bundles ezitagwako tekako okutuusiza ddala ku GB 40 eza MTN Freedom Bundles ng'okozesa my MTN app like nti ate mwattu ofuna data bundles zonna enimirizaamu okukozesa MTN every go eronga mizimana kitongole ekirungamye bigenda ku mpewo ekya Uganda Communications Commission awo naye bwe tukomyewo tuli kutunulira ku ssente zino obadde okomye wali ku ssente eri abantu abakola obulimu obutinitini mbadde nsookedde ku ssente ziri ezabbibwa ku mulundi guli naye kankutwale ku zino kubanga ku ziri ffe ng'ababaka ba parliament twagala okulaba nti tuvaayo nga tusitulira ddala eddoboozi abantu abo babonerezebwe babateekeko penalties enkambwe abantu abo abalidde ssente zirina okugenda mu malwaliro oba zirina okulaba nti zisevinga obulamu bw'abantu abasaana kufa mayisa kubasalira gwa kufa mayisa oba gwa kusibwa obulamu bwabwe bwonna kulwaki tuteekawo kulwaki ffe tulowooza nti bandifunye punishment zino enkakkali kubanga omuntu akutte emmundu n'akuba abantu y'omu n'omuntu abbye ssente eza oxygen ono ekimufuula obw'enjawulo nti ono aba akutte essasi n'akuba abantu n'akuttirawo naye nekimutwaza ssente aba ekimutisiza abantu aba akutte penny ye n'olupapula oba kompyuta ye kwabbira natta abantu nkuyanje ne batasobola kufuna oxygen mu ddwaliro tulabye abakadde baffe bangi bafudde baganda baffe bafudde so punishment twandimututte nga mutujju kubanga naffe wano twegasse tugambye tuli mu lutalo olw'okulaba nti tulwanisa obulwadde buno nga bw'oli ziyita bwotyo tetumanyi kulya Katonda otuyamba naffe okweyamba covid kyana atukomya investigations ezo ziba zinatandika ddi abo boyogerako of course their names are not yet out officially bogerwako ono nakola comment bwati ku muntu gundi oli nakola comment bwati ku muntu gundi but it's not yet out bano Uganda kino kinakoma ddi investigations ezo zinatandika ddi nga even you the parliament kati muyinza okugamba nti mugenze 2 weeks mu recess ne mumba makoma wantu tubongeddeyo there is that possibility muganda wange Owen mu kiwandiiko Minister of Health yalaze nti parliament erina okuddamu netuula naye ate mu ssaawa zino bannayuganda bwe basingira ddala okwetaaga parliament yaabwe ebiteeso byabwe biteekebwa mu nkola naye ate era njagala n'okugamba nti bino si bigambo bugambi nti boogera eno report yaweebwa Anthony General owa gavumenti kitegeeza yanoonyereza ku ssente n'alaga nti 3 ku 10 ssente zabbibwa n'alaga nti 2 n'okusobya zaagenda mu bintu ebiteetaagisa empapula mu transport olw'ebintu ebitaatuuka mu kwongeramu mu bbeeyi y'ebintu okusinziira ku n'akuba ekifaananyi kitegeeza waliwo abantu abavunaanyizibwa mu nsi ezaakulaakulana abantu bandibadde resigns Anthony General wamala okufulumya reporting eyo n'alaga obulankanya bwa ssente mu ministry twandabye mu Ministry of Finance mu Ministry of Health ng'abantu balisigninga ate mwogera kubanga gamba mumuli tumalamu n'amaanyi ag'okukola ate amaanyi zambu tubbi Anthony General waavaayo singa kibadde kivudde mu ddoboozi lya Nyeko kubanga ffe tubadde tujja nga twadvocating okubeera n'eddagala mu ddwaliro nga twadvocating nti Uganda yasayininga treaty eya 16% okulaba nti ebyobulamu tusobola okubiteeka ku mutindo gw'ensi yonna kubanga right ya muntu okuba n'obulamu right ya muntu okufuna ekyokulya wewano wetujja nawo nti ddembe lya muntu okufuna ekyokulya ng'awa omusolo ddembe lya buli munnansi okulaba nti gavumenti esobola okumufunira ku kyokulya mu kiseera nga kino ekyakazigezige saabo bokka be bakategorizinga ne bagamba kati bano be bakola waliwo abadipendingira kwabo waliwo bakyali baffe abatambuza ebyokulya
mu kikuubo nga bagenda ne batambuza obuntu bwabwe ne bakola waliwo abeetikka waliwo abakola emirimu egy'enjawulo gye bataklasterinze mu lisiti zino ez'abantu abagenda okufuna naye kati kanzije ku kinyusi kyoyagala njogereko olunaku olwaleero kubanga nkwatiddwa ennaku wendabye nga ekitongole ekya KCCA bagezaako okulaba nti bajjayo eddoboozi lyabwe erivvirira ddala mu bantu nga bagezaako okuwa ekifaananyi zino ssente ze baasala ntini zino ssente wadde baasala ntini naye tujje lisiti z'abantu bwe bagamba nti abalina okufuna be ate abalinamu kasente lisiti z'abantu ze balese ku kyalo kuliko abantu 50,000 baleeseeko abantu 17 be balina okufuna ssente naye nga ffenna tukimanyi nti wano mu kibuga ne mu bibuga ebirala ebyasinga okukosebwa covid nti abantu baamu percentage esinga bali biro ssente ezeri average money katandikire mu constituency yenyini Makindye East process enteekateeka eno ey'okuwandiisa abantu bagamba nti bagala bawe ku ssente yatambudde etya for the first days of course leero zibadde zakutandika kugabibwa leero n'abasomesa private ekibeera suspended until Thursday naye eyo twalabyeko awamu nga empapula ziyulibwa abantu baziyuzaamu nabeerawo okwekalakasa mu bitundu ebimu give us your take what process eno nsoofa yabadde etambudde etya okusookera ddala twagambye abakulembeze baffe n'abantu baffe tebakkiriza kubayisa mu maaso olw'okubanga tukimanyi bulungi nti ofiisi eya ISO be babadde bawandiika bapiso be babadde bavunaanizibwa okuwandiika abantu abalina okufuna ne tulaba nti baleese abantu abafu nga naye babataddeko ennamba ez'enjawulo ze tutamanyi gye zivudde ne tulaba zinini namba n'ennamba ze balina okuweerezaako ssente ng'oli asoma erinnya naye nga mukadde we yafa lirabiseeko ye talabise naye nga n'ennamba gye bataddeko si yali eya mukadde we ya muntu mulamu ne tulaba nga abantu abamu be bawadde ssente tebabeera mu constituency yaffe oba mu byalo byaffe ne tulaba abantu abamu be bagenda okuwa ne tulaba ennamba y'abantu nti abantu ku kyalo kimu ku zooni emu kuliko abantu 3,000 naye muwaddeko abantu 7 kiri bwe kityo kubanga nnamba ez'abantu ne bawaako abantu walisize twasinze okulaba nga tezisussa abantu 25 tezisussa abantu 20 naye enteekateeka okusalawo okwawula ekifaananyi ekituufu ife singa omubaka wa parliament abadde agenda ku floor ya parliament n'ateesa naawe ekifaananyi ekituufu eky'abantu bameka abali obubi mu constituency ye abakoseddwa eky'abantu bameka abali mu kufa olw'enjala singa nnyeka abadde agenda ku floor of parliament n'ateesa n'alaga lwaki tulina okukwata ssente ne tuzijja mu office ya president ne tuzijja mu bintu ebirala byonna byonna ebiwumuziddwa ekiseera kino ne tuzikyanolinga mu kuyamba abantu okulaba nti omuwi w'omusolo asobola okubeerawo nate asobola okuwa omusolo omulala ogunaasobola okubeezaawo emirimu gya gavumenti naye ku guno omulundi mukulu Owen abantu baffe bakirabye bulijjo kye twogerako ekyokuba nti gavumenti eno tekyabafaako batumye ba town clerk ne batuma ne ba piso ab'agenti baabwe naye amanya mpaka ku diso waggulu kuba bonna babadde involved ekikwewuunyisa nze abakulembeze bange baze ne baŋŋamba nti honorable kati embeera etabuse watugambye kambuzeko lwaki aba chairpersons LC1 tebasoose kuteekebwa mu nteekateeka eno from the start ekikwewuunyisa nti gavumenti yayagadde bakube era woolaba ku buli kyalo chairman yalabikidde ku listo eyo abantu ne babadde bali 9 chairman bamakinze sure either chairman ne vice babataddeko abalala ne bakyanga abalala naye mu ngeri ey'okubalabisa nti abantu bamwe temubafuddeeko naye ng'ekigenderera awo kyonna kyava mu kutandikira mu kusooka tugamba prime minister abantu baffe bano ffe bakulembeze ku buli level abakulembeze balina okubeera involved omukulembeze alina okulaba nti ono avudde mu office ya town clerk ward administrator bantu ki bawandiika alina okumonitalinga ife tubadde ne police egamba nti bwebumu ku buvunaanyizibwa actually si bwebumu bwe buvunaanyizibwa buli programu ya gavumenti oba bagimugyemu oba bagambye kati obuyinza RDC babumuwadde kubanga Museveni agezaako nnyo okulaba nti buli kimu akyeddiza kiyite mu mikono gye kyova olaba RDC agamba nti KCC temujja kutuula RDC n'abanga yagenda okukyeyalinga task force committee eya division abakulembeze ne baba isolatinga ife nga national unity platform twavaayo oba ffe nga obukulembeze obwa shadow obw'ekisikirize twavaayo ne mukama waffe ne tulambika ensonga gavumenti yandizikutte zitya
kubanga tetuli mu kutuula naye twavaayo ne tubawandikira tetwali tusuubira abakulembeze okubeera involved ku buli kyalo wadde bachairman abemu bakyalimu ekibeera ekyokwekubira tebaagala okuwandikako ab'NRM oba abamu tebaagala kuwandikako baataaba wabululu abamu naye tulowooza nti mu mbeera eno ey'okubeera ne message uniform kubanga ku kyalo kuno ono watafuna kyakulya agenda kufa oba ajja kujja ayingira ewuwo anoonye ekyokulya mu mbeera eno bachairman babadde bagezezzaako nabo era gwalabye nti bakiyumukiddewo fewaffe mu Makindye East twakubye enkiiko ku buli mu buli parish ne tuyita bassentebe era tewali muluka gwataagobye lisiti zino kuddayo kubanga abantu babe babadde tebafiiriddwako naye nga twawabula gavumenti mu ntandikwa ne tugamba twagala LC ekole kyerina okukola twagala akakiiko ka LC3 kakole kikalina okukola akakiiko ka LC5 kakole kikalina okukola naffe ababaka ba parliament tugende tunyige budget tunoonye ssente we tuzijja tulabe nga tulwanisa obulwadde buno tumwaite temuli kigaziya nnyo nanti buli omu ku mitandera nnyinza obutamanya ani gwe bamye ssente ku kyalo ekimu naye obukulembeze LC3 ayinza okumanya nti ku kyalo kyaffe kuno omuntu ono ali bubi yeetaaga okuyambibwa nze mba n'ekifaananyi kiri overall ne ŋŋamba nti kati ng'omubaka ife percentage y'abantu baffe Uganda luli ebadde n'abantu abali below poverty line miliyoni 9 naye bakulaze nti mu biseera bya covid tugattiddwako miliyoni 1.8 egy'abantu okuba nti tebali balivinga below poverty line balivinga below $1.9 around awo 135 bali below that money kitegeeza nti ate wokwata oyogera ku bonna Uganda amala olunaku lumu nga tayingiza wadde 15 naye bakulaze nti namba zeeyongedde olwa covid olw'abantu abangi okubagoba ku mirimu olw'abantu bangi okubawa omusalo ogw'ekitundu olw'abantu bangi okubeera ne loans ezibali mu bulago nga beetaaga solution essaawa zino olw'abantu bangi okuba nti tebayingiza bizinesi zaabwe tezikola ki teziyingiza baba banja renti olw'abantu bangi obutasobola kukola kye balina kukola kubanga olw'ekiseera kino tebasobola kuyiiya olw'embeera gye tulimu awo wenjagala okugamba mukulu Owen nti processi yali nfu naye ffe twavaayo ne tuwabula era ne tulaga eggwanga nti gavumenti ya General Museveni teyina kyeyagala kukola balungi nnyo mu kubyogerako ne mu kuwuddiisa abantu tugenda kuleeta eddagala lya vaccine tuli mu ggula eddagala lya vaccine naye nga ssente tebaziteekayo kunoonya ddagala we balijja yonna gyosinza okuwuliza 93 Kingdom FM program Entebbe Ewooma mwe tuli mu program Entebbe Ewooma olunaku lwaleero twegatiddwako member of parliament owa Makindye East nga Nyeko Derek bwe tulinayo olunaku lwaleero kuleka nti twogera ku mbeera nga bweri mu kugaba ssente eza bannaffe be balondamu nti babawe $10,000 ate era n'okutunuulira generally ekirwadde kya COVID-19 nangeri ki gyetuyinza okuleka nti tugatta amaanyi tukirwanyise owa SMS gimperezo ngenda gisoma bwe naava mu bulango mu maaso awo gimperezo ku 070 18 070 oba ompereza SMS nja kuleka nti ngisomera honorable Nyeko Derek kwe tulinayo olunaku lwaleero honorable kati ekyolwaleero kiganyo kyogaba ssente bazuuta bagamba ku Lwokuna zijja kugabibwa ng'oluvannyuma lw'okutunula mu nkaala ziri obwedda ze twogerako zigenda kubbibwa ku Lwokuna kubanga kati akakodyo akasooka kagaanye baleese lisiti ku kyalo ng'abaliko si batuuze ng'abaliko abamu balina obusobozi abamu bawagira sayidi emu be balonzeeko abamu lisiti enamba zaawukana so kuba byabaddemu n'ebyobufuzi era kwabaddemu ebyobufuzi kubanga nkulaze tebayagadde abantu abamu okubateekako abamu ne basidelininga tewali process nnambulukufu mu kusooka twasaba nti obukulembeze bagambe nti chairman ne ward administrator bajja ku kyalo ne bawandiika oba bakolesa database already eriwo okululi abantu be baawe emmere okulaba nti tukwata ennamba ezo zennyini tukwate tunoonye n'abalala bataafuna okusobola okubatuukirira nanti tusobola okubateerako ssente ezo naye nga tusinziirako ezo nnamba naye kati ku luno ovuddeyo n'ogamba nti ennamba nzijje mu ubos evuddeyo yeegaanye n'ovaayo n'ogamba nti batawunikirako baffe ne baki be twasindisa naye baligamba tetumanyi lisi gye twazizaavudde okujjako okuyita abakulembeze ba chairman nga ekitongole ekya ISO ne ofisi ya RDC kibagamba mukole lisiti mangu tuzitwale mu lunaku olwo
lumu bagala chairman akole list naye nga waliwo obusobozi obogamba katugenda kuwa abantu ku kyalo abatesobola oba ababadde bakola nga kati tebakyasobola kufuna sente zaabwe buno obudde bwonna bwaliwo era buno ffe twabwogerako nga tetuli mu byabufuzi bino byonna bye tuli kwogerako tuli byogera okwongezebwayo kw'ennaku kozogaba sente kukoleddwa naye ate n'ennaku za lockdown mwami Museveni gye ziyatuwa with the advice of Minister of Health nazo zigenda ennaku 42 nazo zigendera kino kitegeeza kisinga banasigala mu mbeera bwetyo abantu ne batafuna sente ennaku za lockdown ne ziggwayo aren't we set for an extension of the lockdown? Well, oyinza okugamba nti we are set for lives kubanga abantu baffe even before lockdown ene eyokubiri abantu baffe babadde baffe enjala era obadde ogenda okulaba nti omubaka onoonyayo kwonoonyezaayo si mulimu gwo si mulimu naye olwokuba nga olina omutima ogw'obuntu era ogenda okulaba nga olina bw'otuukiridde ne mufunayo akawunga katini ate nako ne mukagaba mu mpola mu kunoonya bano abali ddala bw'osuubira nti kubanga bonna temujja kusobola kubayamba naye njagala okukakasa muganda wange Owen ffe waffe mu Makindye East ne mu bitundu ebirala nina obukakafu nti abantu bali mu kufa enjala naye gavumenti yeesuuliddeyo wannagamba tewuliriza kyeyagala okukola kyekola esindika abantu mu lockdown nga tebataddewo solutions nga ki mu nsi ezimu. Honorable wano wenyini ku page yo kuliko omwami Masaba Faustine agambye nti abadde abuuza si mulimu gwa gavumenti okubeera nga egaba emmere eri abantu. Mulimu gwa gavumenti mu biseera bino kyokola waliwo ministry eri gazetted gye bagamba nti Ministry of Disaster yeyina okuba nti ekwata ku ssente mu kiseera nga kino naye ate kubanga mulimu gwa gavumenti okola amakubo mulimu gwa gavumenti okulaba nti eddagala gyeriri mulimu gwa gavumenti okulaba nti abantu baba tebakola nga tebabadde bawa omusolo basobola okulaba nti baddizibwa basobola okwogera okulaba nga national resources okugeza nga amazzi okugeza nga amasannyalaze nti bisalibwako okugeza okutuukirira kampani ez'enjawulo okulaba nti kampani zino tuzikendeezaamu ku musolo okulaba nti ebintu bino ebiri essential omuntu asobola obbigula kubanga wemba nkendeeza kampani emu omusolo neŋŋamba mbakenderezaako kitegeeza n'ebbeeyi gye ngulirako ekintu kigenda kukendera eyo yeba gavumenti ey'abantu ekolera omuntu ono asobole okubeerawo gavumenti ey'abantu yeyina okumakinga sure kubanga tteeka ddembe lya muntu it's everyone's right okulaba nti afuna ekyokulya it is everyone's right okulaba nti oyo omuntu alivinga it is everyone's right okulaba nti omuntu abeerawo mu bulamu oba bamuzaala. Honorable waliwo abuuzizza wano mukyala Nakimera agambye nti mulina nteekateeka ki ku bantu kuba abakubibwa eddagala effu mbu gavumenti mugenda giroopa mu mbuga z'amateeka kuba mu State House akulira okunoonyereza ye yakivayo n'akikiriza eddagala ffu nga mwe ba Honorable mugenda kikola mutya? Weewaawo kubanga tuli mu baatuwumuza mu ngeri ey'ekifuba and parliament ne bakiyimiriza naye twavuddeyo already nga shadow cabinet twavuddeyo ne tubuuza eddagala lino lyayitawa tuyina ebitongole ebivunaanizibwa okulaba nti bikebera omutindo gw'eddagala oba ogw'ekintu kyonna kyonna ekitundibwa oba ekikubibwa mu bantu tuyina ministry ya health zaaliwa oba zaabaddewa ng'eddagala lino ligenda mu bantu kitegeeza waliwo abantu abaavunaanizibwa oba abaakola ensobi fe omulimu gwaffe kuteeka nninga kulaba nti abantu bano ekisooka babonerezebwa kubanga tuze tubiraba bikola ki biddamu ate tubisuubira era bigenda nakuddamu naye ffe omulimu gwaffe olw'okubanga nti ffe bano ababaka abantu be balonze ku mulundi guno tuli ballo tuyinamu omutima ogugamba tetugenda kuzikizaamu tusigala tunyiga wali mpaka okulaba nti buli omu tumutadde mu buvunaanyizibwa bw'alina okukola weewaawo wenja okugamba ffe nga shadow cabinet twavuddeyo dda ne tusaba Ministry of Health n'ebitongole ebivunaanizibwa okulaba nti bivunaana abantu bano tusobole okugala loopholes zino okulaba nti abantu baffe ate tebafuna buzibu bwe bumu. Honorable waliwo abuuziza ekibuuzo n'agamba nti mukola nteekateeka ki nga mwe ba honorables okulaba nti abantu abali mu makomera abasigaddeyo bafuna obwenkanya nga ekkooti y'amagye we bagiggyeemu ba civilians mukola mutya nti bano abantu okufuna emirembe gyabwe nga bannansi? Okusookera ddala mu ntandikwa tekyali kituufu okulaba nti ba civilian batwalibwa mu military court era ffe buli lunaku tubadde tuvaayo ensonga ezo ne tuzoogerako awo no we twavuddeyo ne tusaba nti twagala parliament n'obukiiko emabegako mwatulabye twavuddeyo ne tugamba twagala akakiiko aka human rights katandika okukola kubanga accountability tebagigeregenyeza ku ssente kokka accountability bagigerezeganya ne ku bulamu bw'abantu amagye n'ebitongole ebirala tugenda kumpewo tujja sobola ebibuuzo tugenda kubeera tweyongera obiddamu mu biwaereze.
tuddayo ku mpewo. Tekera ensonga ku mmeeza ezikwata ku by'obufuzi n'omuweereza Owens Brown mu puroguramu Entebbe okuva ku ssaawa emu mpaka ku ssaawa bbiri ez'ekiro wano ku Kiramsi. Osobola okuweereza message yo n'okkuba essimu. Webali ddala kuleka tukyalinafe kawungeezi kunaku kuno olwaleero mu puroguramu Entebbe ewooma olunaku lwayo nange omuweereza omutaka Simeon Owen Kaswabuli nkutegeeza gwa SMS ke kado like nti atogiweereza kati kiweereze kati SMS yo oyagala kubuuza ki Honorable Nyeko Derek wandibadde oweereza kati SMS ku 070 18 23 070 18 23 oba oweereza SMS yo njagisoma mukadde kano owesimu weteketeke ita ku 075 19 50 ne ku 077 9 ne ku 075 oboita kuleka nti tujja kuyita ku besimu naye kasubire kujjukize tubana fa Barikim Industries bakutugeza ntwadde nga tuli mu muggalo faayo nnyo okuleka nti weebaka bulungi n'olw'ensonga ekyo olina okuleka nti okola kiri kimu kyokka kwefunira omufaliso gwa Rose Form matugina omufaliso mulungi nnyo era gutuukana n'omutindo gwa UNBS so ng'ate bakolera n'emifaliso emirala kuli aged ne open end mattresses, orthopedic mattresses, deluxe mattresses, cushions ne pillows ez'enjawulo. Ebyo bisangibwa amaduuka agakuliraanye okumpi agatunda eby'emifaliso. Ng'ate ekkolero lisangibwa wali Embaala Industrial Area Emkono ku Jinja Road. Okumanya ebisingakaawo mwatu bakubirako ku ssimu eya 0392 00 25 45 ate oba ku 02 00 975 mu Rose Form ensi ebirooto ebirungi. Olunaku lujja kubeera Lwakuna tujja kutuusaako program emanyiddwa Classics of Bishop David Kiganda era nomatulo program mulabika nti tukutuusaako enjiri Bishop David Kiganda gye yabuuliranga mu myaka giri egyayita kulabika nti ate mwatu naawe otambula n'okutegeera biki byayogeranga ebiseera ebyo n'okukujjukiza byayogeranga ebiseera ebyo.